Erinnya yenze Daniel Kasajja omutuuze w'Ekyengera ng'azize wano okwekubira omulanga era obulumi bungi bwe nnyina awamu nga siri nzekka ne baganda bange obulumi tulina bungi. Omwami Meeya Masias Walukagga Meeya wa Kyengera Town Council yatufera andi ne muganda wange Kayemba Stephen ng'atulimbye okututwala emitala w'amayanja okukuba ekyeyo e Canada ng'ayise mu lukujjukujju nti tugenda kugendera mu UNA conference. Ebintu ebyo byatandika bitya nga yakamala okulondebwa nga nange nze kennyini twamulonda n'ajja n'omwami Kaboggoza Anodi kansala w'Ekyengera ne batandika okutufera okutulimbalimba nti batutwala bweru Canada kuba kyeyo. Abaami abo ababiri Walukagga ne Anodi ne batugamba tunoonye $3,800,000. Sente ezo ne tuzinoonya nga tuzibawa mu insitulumenti twasooka $10,000,000 ne tuddako $15,000 ne balance omulala ne tumubaweera Ekyengera ku Shero. Nze kennyini ne mubakwasa ng'abali ne Anodi ne baŋŋamba kiwedde kati mulinde bulinzi ki lunaku lwe mugenda. Abaami abo kiseera kyetoolodde emyaka kati giweze 4 mwami Walukagga ng'agamba nti nze sinze nannyini embase. Mwami Kaboggoza naye agamba nti agenda wa Walukagga ndi mu kubuzaabuzibwa tuli mu buyinike twatunda bisolo byaffe twatunda saaluuni n'oba olaba ekisibo kino kyonna kyali mu bisolo nga tubirunda ng'era tugezaako kweyiiya nga abavubuka. Saawa ya leero twasiraana ekisibo kino kyonna kyakala tewali yadde ekirimu buli kimu kyonna kyaggwaawo. Twekubira omulanga nga tusaba okutaasibwa omwami Walukagga ne kansala we Anodi. Saawa ya leero baatukomya tuli mu mbeera ya buyinike tuli mu mbeera ya bwavu. Twaloopa omusango ku poliisi e Nateete naye tetwayambibwa ne tutuukayo omusango ne guggulwawo naye era tetwayambibwa. Bw'ogenda kugombolola waakolera ku woofiisi ye era nawo akwebalama bwebalami waakulaba nga yeemulula. Bw'ogenda ewaka we mu maka ge Maya agamba tolina kyojja kunkola nze ndi Meeya nze nkulira Head of Security. Neekubira omulanga nga nsaba okuyambibwa ne muganda wange eyakome yasiraana tuli mu mbeera ya nnaku yatunda saaluuni ye nange ne tutunda ebisolo buli kimu kyonna twasigala mu nnaku. Omwami Meeya Ssebo Walukagga fe abamu ku balonzi be abaakulonda naye ekirabo kye watusasulamu kyakutufera. Sente zaffe twazeewola twatunda buli kimu ebisolo bibino byonna byatuggwako buli wamu wonna waafuuka wakalu. Tuli mu mbeera ey'ennaku empitirivu ennyo. Neekubira omulanga nga nsaba okutaasibwa tusasulwe. Sente zaffe twazeewola bwewozi ne tutunda buli kimu twasigala mu nnaku njereere. Naye totuyambye wasalawo okutunyaga bunyazi ng'otulimbye ndi otutwala ku kyeyo. Bannayuganda teri muntu agamba nti akutwala ku kyeyo mu nsi eya Canada n'oteewola oba n'otatunda ky'olina. Kubanga nali mmanyi nti nkolagana bakulembeze era nkolagana mukulembeze omusajja w'amaanyi nga mmanyi nti mutuufu. Naye omusajja mukulu oyo afuuse kyesirikidde buli w'okuba enduulu alaga nti ye munene alaga ye amateeka tegamukwatako. Nsaba kuyambibwa tuve mu mbeera gye tulimu. Kunze Aruna alina abakazi bangi bona kyemwana gy'ogenda mwogimanyi ogenda kubeera nga wansanvu mwaba Aruna sinza osobola okuba okubiri agambye abakazi olina bangi ne mugamba nze oba Aruna Aruna alina abakazi bangi ogenda wansanvu mwaba abakazi bemanyi mbamanyi si bamanyi abakazi ekirungi kyono ekirungi kya Walukagga ekirungi kya Walukagga kiri kufa bw'okeberanga omukyala yenna nga mulwadde manya nange ndi mulwadde. Bw'okeberanga Walukagga wakeberanga omukazi wa Walukagga nga mulwadde manya ki owange nga mulwadde
simanyi bikwatagana olukagamba mu bakazi bange. What are you insinuating? Is he insinuating that? What is he trying to insinuate? Is he insinuating that we ogwa mu vaze? We share love. Nina kugamba bule akamba. Nina kuinsinuate. Nawe unakatagamba ndio some n'ogani. Kalenda choma nyimu Olungereza ndi nakamu. Mukubuza what are you insinuating? Opala pala nyoteka okatemba temba. Kitogeza okutegeza. Ogamba tino. Wakera mukazi wanga mulwadde nange mba mulwadde. Kyengeza okutegeza ko okutegeeza. Kyenjagala okutegeeza. Nti waliwo nali ku ssimu yange. Ira kodokota Meya Haji sirindako kyekyaliwo soko tugambe kyekyaliwo Haji walukagala asaba mukazi wange omwana we lindako kamu Meya Haji nakyembuuza yasaba omwana wo yazala omu ku bakazi b'omwana